Kale tuliku lifestyle mwabele tugoberera nze wa Emmanuel mugamba mutyabule mujo sinzira kansubira oli bulungi webala akaddiko wayo nogoberera Uganda na lifestyle okola chamanyi anonyako nonyako ku Emmanuel Waswa ye Facebook account yange ate okubireba naffe aba Rose Constructions ku 0788 84 71 95 bakuzimbira enju iyo bagi renovating nebira babikole katutireke wa Bobby Wine lero 12 happy birthday towards Bobby Wine namwe naba muwagira yes abakiriza mu nkole ya jozi mwageze ne munumba wano ngabalumbye yee nabalumbye na wade njogera mazima kati awulira nganza obula jango nkobe kakati so tuwa nabalumbye mukao nina wade njogera mazima eee nkaka samwe tereze za kusonga zibo kulumba kenzo anyway wetu vifundeko Bobby Wine yono awezize miaka 38 briefly atuagala okumuyoza yoza neba na people power mwena abawagira people power miaka 38 ajiwezeza he qualifies to be a presidential candidate may not be a presidential material but a presidential candidate okiriza akizwa kuvuganya na yenzo kwa tena busobozi bukulembera gwanga ni yaso olovuganya so ono ngenda kusomeza feb 12 feb 82 yali azalibwa wali mu Nkozi Hospital mama Bobby ono mugenzi yali Musa mu Nkozi Hospital so je bamuzalireyo Bobby Wine yobu kubasajja abade successful at an early age Bobby agenda okweza miaka 2 musavu ngazimi ya makama manene magere Bobby agenda okweza miaka 2 musavu ngaina escalade Bobby agenza okwingira miaka 3 ngalina ne beach ngalina ne bizimbe bitirivu yomu kuba na Uganda abayimba music owensonga va kuoli gwe balangide bebe wakusikuse ne waya waya yomu kwa sajja abayimbye nyimba ezentomo enyimba ezidalala ezibale ne mission ne move ngazina je targetinze era olambo azya shaping amu yembera wali kati ekyo kwera nti yakulira people power tali wo by mistake aliwo with a vision and focus yabwaga bamwagira je mtaina ekyo sijja kukirumamu yajirina nga Bobby omuntu ne abamwagira te mwina chi focus kati Bobby Wine enyimba zonna zayimbye mulamuwe fighting for freedom tugambire ku Jennifer nerira chi commando enyimba zonna ziyayimba labanga zaina je zali zi heading era Bobby ono yasanyalaza nyensi buyalangirira nti 2017 awo agenda kuvuganya by election nga bamaze okusigukula yo musajja ono kanti eti apulu wa FDC Bobby Wine naimirira mu makati g'ekintu ekibalo nacho ono nawe pyu juke otawo ali mu city endo NRM apulu kanti ne nkunyinji astena nga maze okuloba apulu mu koti ni government esaloba kole by elections NRM g'ekibaze nti akalu ejja kwa kuba wina baka kubiona mu mbeera yonna esoboke katwale era singa teyali Bobby kujja mu kalulu akenere melege na kawaka kukalia mu mbeera yonna tombuza mbeera ki so Bobby naachiri nyamu ekigere najja navuganya nalete sawa ye bwamalo kulete sawa people power our power akaluna konona ogenda okumaliza ye musajja akyasinze okuwangulira akalulu waggulu sigama bino bawangula nga omuntu ali aniko ani what an opposite njogera kalulu nga kaina tight marking nga kaina abantu basukka mu batano abavuganya naye nakawangulira ku bitundu nga 9 ku buli 10 ye Bobby Wine yawangula buli saza lyomanyi buli ye you know not saza buli kalo buli polling station yajiwangula mu biseera ebyo so awali to celebrating na emyaka 38 aina mchara babi tungo gomita first lady na abana okuli shilingi simanya shilingi kuliko Kampala naba labanji bazala bibana be a family ya Bobby eno ya manyi mugwanga wano abantu nga Eddie Yawe Banjoman Dax Vibes ona ayimba Mickey Wine Surubada High School chairman Nyanzo ni bano no juice mu amtegede gura togeda kusendeza papa awo na baganda ba Bobby Irene Kayemba yemola gutumanya ayimba baganda bete bali Bobby nyo basodo kuba kwe batuka so Bobby watu wali kunsonga zokubanga akuze tuyozayoza namwe tumuyoza tumujagulizako kusobola okukula na afuko msajja owaddala
era y'omu ku basajja abasinga okubeera batutumufu mu Uganda kati ensi yonna emumanyi. Buli wogenda this the name Bobi Wine rocks oliwulira mu nsi ez'enjawulo, not because of the music, kubaka music alina katono, ekyo mujja kukanya nange si kangi, erinnya lye mu byobufuzi ly'amaanyi nnyo mu nsi yonna, nga wadde afunye awadde nnyingi olumuka oguwedde nga politician of the year, freedom fighter, biki byonna bifunye. Ono mpozi takyayimba mu ggwanga wano e Kampala, baamugoba. Ensonga muzimanyiza byabufuzi, yasigala kuyimbira bbalibbali eyo. Niwa ni Kampala takitekyali kukuba oluyimba yadde ekivulu. Oluyimba alukuba nti kyali kulukuba ku radio, yadde okulukuba. Ennyimba ezisinga obunyiza Bobi tekyayita ku mpewo, ziyita ku social media, weekutyo nezitambula mpola mpola. Nsonga za byabufuzi era ekivulu kye yasemba okubeera kabiza omwaka mulamba nga tayimba nga n'ekitundu kati. Yasembera oli akola ekivulu kya kyali nga up to date, teri kuddamu kuyimba. Ono mpozi y'omu kubagwa mu nsasage ya paalamenti. Oli baba kubemboko wano nga wakyusa akawaayiro 12 bamu kajjukira. Era ono still y'omu kubafuna obuzibu eri mu kulonda Abiriga, nga Abiriga afudde okulonda kweyo kwali kugenda nga bali replacing Abiriga. Bobi y'omu kubagenda okunoonya akalu era ali successful n'akawangula, n'avaayo ng'akubiddwa embooko empitirivu ennyo, almost to death. So checho mwaka njogere chiku Bobi ekisinga kao mdoza mu batotolede ennyimba ayimbye ezo tujja kuziddamu muzimanyi. He has done everything, taina nyonji itaga nze wasemanyo.